It is the final channel B in the know. Owa boda akubye owa police. Eche bagamba nti no. Endigerinye nyumba. Rachi. Baluwa nakatambia katambula kumikutu ya social media. Ndoza polisi ya tandise dokuno nyomu vubukono. Yakubye owa polisi. Ataba demu uniformu. Yegwe ya gambie. Yandivo mubia agaro mujia kopichie. Mwani tulimusenji gamukambwe. Ilabu liwamu weziwe la kuminabili olaba abantu abakwata boda. Kati ono yewe wa mkute. Ngumi yakubiddewo. Yakubiddewo. Na gamba omuntu atali mu uniform. Taina cha mugamba. Chitufu omuntu atali mu uniform. Ainzo bata ina cha gamba. Na ye polisi na hili na abantu baya abatali mu uniform. Chunangi chande moku tegira. Na uwa boda. Ila ya kose nga wa boda mateka na gatu walida mungalo. Na kupa afande. Afande ba mkubye baba. Ba mkubye. Akata ambikari akalimwe ngumye ya dala. Mkatemieko. Akata ambikari ngumye ya dala. Inawe nakalabieko. Ndabie kano. Echitundu kalika ambuzi. Na yengo mwenye ya kubye afande. Bravuta wa muniform. Senye gomu kambe vulio mamu leso vusungu. Yongelo kujuki zanta mauli deka kutusi wako Dreamline Pictures 256. Baka furuo kube vifana. Nukua ata video ze mikoro. Senye gomu kambe. Achi agenda maso. Lebi kwa kweto. Bichi ata ambula evya polisi. Ama bala. Agari gaga na okufu kamira. Kuruno gafu kamira. Kankweka na katambia karaga. Ngaba kuwata abantu okuva mu friji. Watu ukiro kuja mu friji muganda wa. Ngomu tima guba kukalubye nyo. Mchitegera. Bana yesenye gomu kambwe jari. Abantu bafa. Ata abantu bata andiso buta genda mudwali. Bana ye wofuna mobo nilo wa senye gomu kambwe. Genda mudwali. Wati bana kuwa kudagala ezungu. Otandikiroko. Wadene ganda likola. Gakoze kozese dagala lyombi. Abantu bagenda mu dwaliro bagamba ata bagenda mu dwaliro bafa. Obo kitegeera. Naye nandikubiriza nti genda mu dwaliro. Eddagala ly'okugema lyo mu Uganda simanyi we linajira. Kubanga eryaliwo lyaweddewo. Buli dwaliro lyotuukako bagamba tetulina ddagala ligema. Okebera ko tetuna kutegeera bulungi. Ate mpulira senga bakugema nga tebakebedde. Ngobadde mune senyi gomokamu. Atajja kuyisa bubi nyo. Okusinga anga togemeddwa. Naye simanyi. Ndoza wanasansi wajja kuvayo watu nyonyole. Chikola chitia buli agemwa akeberebwe oba. Waliwo mupoliso ono omutamivu. Baba wademu kwa atisa mateka na inawa mateka ga kukoti. Uyo omara. Bide yali tegedde. Basajja abantu bano baba n'ebizibu bingi kyovola. Siwagira muntu abakaayanya.
Saji ya kugamba tovu gaboda. Mwezi ya guri ya da. Alinamu ali ya zikati. Ye wole rana ko. Ategwe wala zempaka. Wali wana musajja mukulu ona ina dansi kwa kubye bambi yenga agambo bulamu. Kanyumiruru na kurucha lwabala. Kanyumirwe. Nyongero kujukiza antamoni lekanu kwa kutusi wako Dreamline Pictures 256. Baka furubo kube vifana ebye mikolo jona photoshoot, birthday wedding, introduction. Batu ukirile gova weta aga camera work. Elani nyongero kujukiza antyo mukulu Mugisha. Yatadewe mitwalo 10 jitewa no kufaino chano okugende eryo muntu buli lwa kutano. Nange challenge jenso sokuwa ke kayimba kana kakusagala. Kazini leko o recording video ya dakika emu oba biri ngozi na kusagala oyo. Senga no zina amazina agana singo sanyu saba. Ojja kwe wangulira sente buli lwa kutano. Enamba esi mkuo sindika ya WhatsApp ni 0705880752. Obero sindise kuda final channel. Ka video koka sindike nja kateekayo abantu bambulire obo sane mitwale 10. Nange jukuwe. Obo sane 5 mpeba 2. Wano ku final channel wetu tugenda okukola. Buli lwa 5 oja kuba wangulire mitwale 10 Mugisha ya sindise. Simanyi banga le kinamala na ye ezoro kutano rwa weekend za zedda. So tolira kayimba tena utakola uwoinzo obutazifuna. Anyway, this is the final channel of Be in the Know. I'm out. Katibiri kukamo vari kambo vyange vya mbola mbika takata wenkuwa na kulira kundongori katinji kuwa wazina wekule ngoma weku sota sota wazina laba waka kankanya laba waka kankanya laba waka kankanya adambula zina towa muna ngenyo ganova doga laba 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 Chidongo na kubide hit ku hit ikati numbi alali kimo malili wela na chimi awali mutala ku mutala mutala ku mutala mutala ku mutala kakankanye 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 awa kakankanya atambula zina moyo mungu ya mua nandi alina figa laba
waka kankanya. Atambula zina. Mungu ya mua. Nakali na figa. Toba munange nyo. Ganova doga lava. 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 Usagala. Ekambala usagala. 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 Asetula, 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 Asetula,